the main office is in Soroti, but we have other 3 offices in Moroto and Acholi and Sebei. So we are doing this to make sure that we are up to date. But the question, the main gist was what? What was the gist of the question? Your colleague was here last week and said what? About the second critical. Oh yes. Now you are no. That is what I'm saying now, because of what experts tell us is what we use. You know, this paste now is not really easy to budget for. We budget for what the experts have told us. For example, they have already told us about the hatching of eggs in Kenya, especially the Turkana land. So basing on that, we have asked for 16 billion, 9 billion to go to UPDF, who are on the ground, and about 5.6 billion to buy more chemicals because of that threat. Because for them, once they tell you it will happen, they look at all factors, including the winds, including the rain, including what they tell you. Then we have also found out that you have to engage the LC1s, LC2, LC3, LC5, and we have budgeted for about 1.8 billion for these lower local governments, which we didn't think about at that time. We thought it would be a small agenda, but it has turned out 1.2 for local governments. So we have, but that one, you can see it does not include buying the planes or hiring more planes, or even it may not include buying the drones. So as the work intensifies, we will tell you here that now things are like now today. This report was written yesterday when I was in cabinet, and they didn't include what is happening in Soroti today. I'm just telling you, and it's already worrying that that thing is very near. If it crosses Lake Kyoga, there you are. And if his question, if the hatching is announced that they have started hatching, like you know, they came from Turkana. The swarm which came from Turkana, the first swarm which crossed to Amudat, now Turkana, the eggs are hatching. There is no reason why the eggs here will not hatch, according to the experts. So certainly we are preparing for that, and as the work goes on, we'll certainly inform the public. Gentleman at the back. My name is George, and you're from the I'm just wondering why, but all along you've been saying that you're supporting the government. Yes, they are doing it, of course. And also, Honorable Pride Ramirama was here last week. He actually when we paid the other money. Let's have some order, please. He actually told us there is cooperation now between Uganda and Kenya. Yes, at the level of DLC or East Africa. Not at the level of sending military helicopters from Uganda to Kenya. I think you understand this. You are mature. Gentleman at the front. Just have some order, please. Honorable Minister, once you multiply the planes, they cease being military. No. I just wanted to find No, they belong to UPDF. Let's have some order, please. And you need another arrangement again. Yes, Ben Jumbe is my name. I work with KFM Radio. Just for clarification, how many aircraft are currently being used to do the spraying? And did the one we got from DLC start operations? Thank you. Yeah, the one from DLCO, I said the chemicals will be here. The chemicals from Japan. We have really tried to shorten those people in Japan. We have been pleading with them. They have a lot of orders. By the way, there is a bigger menace in Pakistan. I don't know whether you know that Pakistan has announced a state of emergency
because the thing has devastated Pakistan, the rice and all of this. What you know there is not there now. So Pakistan has announced a state of emergency because of this pest. So we know all of this, we monitor all of this, and we are trying. That is why we are training, and we get more numbers of UPDF, we get more numbers of volunteers, youth and others, to make sure that we counter this problem once, as we see that it is going to worsen. Maybe you have a brief summary to that and DLC. conclude. Started opening, and how many? Now this one, I said the chemical will come in. Once I talk about the chemical, then you understand I'm talking about the aircraft, the spraying aircraft. There are two types, I said. Even a drone is counted among aircrafts. I think you know these things. So helicopters are also aircrafts, but they are doing different things. When you use the other one, the other pumps on these aircraft, like DLCO, and the one which is now being, whose repairs are being completed here in Kajansi, which is also being hired, which is being hired, and the other one in Kenya, which is waiting for the chemical. It is not here because of the chemicals. The pumps have very tiny holes. So and they use different pressure strengths. That's why they use low volume type of chemical, which is a special chemical. And they are at a speed. It's not like the helicopter, it can even stand in one. It's like a pump. For the helicopters, we have just put their pumps like you pump with the hand. You understand? So it is a different way, and therefore so that one, once the chemical is here, all these planes will be there. All these aircrafts, they are aircrafts. They are small aircrafts. Yes, sir. Is Uganda facilitating the engineers and pilots of the Desert Locust Control? No. For the desert, what we subscribe in DLCO East Africa is what is used to buy fuel, to pay for the engineers and the pilots, but we buy the chemical, because even these chemicals are made according to the country's specifications. Brief Uganda summary, and that's it. Era nga bamumanyi ebintu byonna ebigwawo mu nsi yaffe nga bwe mugimanyi nti ekyakula, ebintu byonna ebigwawo oba siriimu oba biki, bwe biba byakagwawo abantu babiwakanya, abantu babituuma. Wano ewaffe y'embeera yaawo. Era oyinza okulaba n'omuntu asobola okukwata essimu ye n'anyiga ezo amapeesa aga Google oba agaki, naye ng'ayogera nti enzige teziriiyo. Kakati tuyamba wano bassebo ne bannyabo, era tujja kuba nga tukikola buli wiiki okunnyonnyola eggwanga nti enzige gye ziri, ate n'ebizikwatako. Era ne tusaba bannaffe bannamawulire mu mutima omulungi ogw'eggwanga, bannyabo ne bassebo, mutegeeze eggwanga ekituufu, kubanga guno si muzannyo, bino si bya bufuzi ng'abantu bwe babitutte. Era nga bannayuganda abalungi tubasaba mutegeeze eggwanga nti bino si bya bufuzi. Enzige teri azizaala kufa abali wano, ate enzige ziri mu mawanga gano ge mbamenyera, ziri mu Yemen, ziri mu Oman, ziri mu Pakistan, ziri mu Eritrea, ziri mu Ethiopia, ziri mu Somalia, ziri mu Sudan, ziri mu South Sudan, ziri ne mu Kenya, ziri ne mu Uganda ne Tanzania wayingiddeyo ekibinja. N'olwekyo kino tikirina ggwanga, tikirina ddiini, tikirina gavumenti,
tikirina bibiina bya bufuzi bino bye tulimu. N'olwekyo lwaki zimaze emyaka 7 nga wano tiziriiwo? Ebitundu ebimu nga eyo gye muwulira Yemen n'awalala, Oman n'awalala, ne Somalia ne Ethiopia n'ebitundu ebimu ebya Eritrea birimu obutali butebenkevu. Ekitongole kino kyemumanyi kyemuwulira ekya DLCO, Desert Locust Control Organization, ekyensi yonna kirimu ebika bwe mubeera mu region nga East Africa, tulina body yaffe ya East Africa n'ekyansi kibeerawo emirembe n'emirembe bulijjo. Era bwe wabanga ensi yammwe erimu obutebenkevu, eyo naddala gye zizaalira bagenda ne bafuuyira enzige ezo nga zaakazaala, ezizaaliddwa ne zitakula, ate ezimaze okuzaala zo ne zifa. Kakati ne kibeera nga kibaddewo emyaka n'emyaka. Ensonga lwaki tusasula abantu baga nti twali tusasula buli mwaka naye nga tetumalaayo bbanja. Kati nga akasigalira kagenda kakola ki? Keetuuma. Okuva 82 1982 twasasula $1 million 3 ne basigala nga batubanja 5 nga n'omwaka oguwedde twasasula. Tusasula buli mwaka naye zibadde teziggwayo, naye nga akakasigalayo keetuuma. Naye ezo ze tuwaayo ze zituyamba okukuuma omulabo ono. Naye ekyomutawaana nti ekibiina kino oba ekitongole kino ebitundu ebimu tikikyasobola bituukamu olw'embeera eri Somalia gavumenti irinako ebitundu byetalinaku buyinza. N'eyo yonna awalala sijja kubyogera, mubimanyi byonna eyo mu Buwarabu. Kati amagi g'enzige gasobola okumala emyaka 7 we gabiikiddwa singa gaba tegafunye mukisa mbeera nnungi egaaluza. Kati mu myaka egyo gyonna ensi ekitundu ekyo tekyafuna nkuba. Eziriyo entonotono nga zibiika emu ebiika 9, 6, 10 nga geetereka. Enkuba eno yajja olw'ensonga y'ennyanja eno ya Indian Ocean okubuguma, neyegattako empewo eva mu buvanjuba gye muyita easterly winds ng'egireeta eno. Yatonnya ne mu ddungu ne mu malungu ago gonna, neeyamba amagi agaali geeteresa emyaka egyo gyonna okwalula omulundi gutya gumu. Ate empewo y'emu nagwo neeyamba enzige ezo okuzifuuwa ng'eziwa omukisa buli lwe zibuuka okuzireeta eno. Ezimu neezaawulamu ne zigenda Pakistan n'ebitundu ebiriraansi eziriraanyeewo. Era Pakistan wenjogerera yo yalangiridde ebiseera ebyakabenje. Singa mumanyi kye bayita ekyo oba muyinza okinyonyola abantu ne bakitegeera. So wonna Ethiopia, Somalia, Kenya, enzige sizirina yazireese, tizirina bya bufuzi byazireese nga bwe mwagala abantu baba mu kifuula. Ziri e Kenya, ziri e Somalia, ziri e Ethiopia, ziri e Eritrea, ziri Yemen, ziri Oman, ziri Pakistan, ziri tuuse ne Tanzania, ziri e South Sudan, ziri e Sudan. So twagala abantu baffe banyonyoke bulungi. Mu Uganda zituuse mu district 28. Tokyayinza kubuusabuusa nti tiziriiyo. Njagala era okutegeeza nti ebitundu ebya Sebei, ebitundu ebya Karamoja, ebitundu ebya Teso, olwaleero wenjogerera ekibinja ekyamaanyi ennyo kyayise eggulo mu kibuga ky'e Soroti, era emirimu gyonna ne giyimirira. Era ekibinja kyaffe ekimu eky'abasirikale n'abantu ba bulijjo n'aba Uganda Wildlife Authority bali mu kufuuyira nga bayambibwako ne helicopter. Emu ku ezo zetugezezzaako okukyusa ne tuteekamu pumps ezisobola okukola nga pump eza drone, era ne zikola nga drone naye nga helicopter, kubanga ne drone eri mu kategole. So n'abawansi nga bakola. So bwe zibeera Soroti mu kibuga
tuba tweraliikirira ekibinja okubuuka leka Albert okuyingira wano. So abantu baffe tubasaba ensonga eno baleme giteekamu kusaaga. Ekyokubiri, ensonga yonna eri ku ssente. Minisitule ng'eya Agriculture ekozesa biliyoni zaagala okunuukiriza olwenda, oba kati tuli mu trillion, kitegeeza tuli mu biliyoni nga 1000 eza agriculture eziri mu mikono gy'abakozi ba gavumenti, abaana bamwe bemuzaala bemwateekayo, bakamishona, ba PS, baani. Sirowooza nti bandibadde bateekawo kyanzige okulya biliyoni 11 ng'ate balina biliyoni 1000 era oluli mu ngalo zaabwe. Simanyi oba ekyo kitegerekeka kitya omuntu akyogera nti abaayizaawo enzige okuliirako ssente ate nga naziri ziri mu mikono gyabwe. So sikitegeera bulungi. Bexperts si bano Sempija sinze mbazaala. Experts abali ku ground bakulirwa Professor Charles Waiso, is a professor of the university. Bakulirwa Dr. Patience Bamugisha. Baliko abavudde mu ICT, baliko ba surveyors, baliko ba entomologists, baliko ba agronomists, baliko aba NEMA, baliko aba NARO, baliko aba UWA, baliko UPDF. Abo bonna beegasse ddi okulya ssente z'abantu. Ndowooza nti ebyo si bye ebituufu. Omulimu ogukolebwa nze ngaagukulira ground ngulaba, era abaana baffe babonaabona. Mujjukire nti amagye ge tutaddeyo n'aba Uganda Wildlife Authority n'aba extension tibasula mu mayumba. Lipooti y'okolerako ng'enzige muli baakuzirumbagana eteekwa kubanga etuuka essaawa 2 ez'ekiro okubategeeza nti wano we zisuze. Bw'ogireeta saa 11 zivaawo, naye bwe zibeerawo ku ssaawa 1, 2 ez'ekiro, 3, 4 ziba tizitambula kiro. Kati nammwe mugenda ne musula nazo ne mukeera ku makya saa 10, 11 ne mutandika ozikolako omulimu. Ate paka ssaawa 2, ku ssaawa 3 ziba ezisigaddewo zisenguka. Mu butonde bwazo nsenguse, obuzungu they are migratory. Mu butonde bwazo nzadde zimanyi nti baziwalana zizaala nnyo. Emu ezaala abaana bawera olwenda amagi. Erwana nnyo okunoonya awalungi, emabega neyina akantu akagumu, n'esindika olubuto lwayo mu ttaka centimeters 10, n'esindikayo amagi. Bwe beefunye ekisubisubi ekigumu nakyo oba n'ekisindika omwo, gasobole era okwalula ng'emanyi nti bwe sikola ekyo leesi yaabwe ejja kuggwaawo. So zirwana okusigalawo newankubadde bino byonna tubikola. Nazo zirwana okusigalawo, kyeziba zibiika mangi otteemu naye ng'erese olwenda emabega olw'amagi. Kati obuzibu bwonna buli ku kati obuzibu buli ku zonna kubanga nene ebiika naye ereeta obuzibu. Ebibinja byatulumba byali bijjudde amagi bibiika, nakyo kibi nnyo kuba bwe bibiika era gajja kwalula. Lwaki gajja kwalula? Ku muntu atali wa science, abasayansi bali bakitubuulira, abo ba technical officers abali ku ground, naye olw'okubanga omuntu atali wa science ye amaaso ge gali mu ngalo. Tubategeeza nti ku makya ga leero ebibinja bino bwe byayitira Turkana, bwe byayitira olwali baweereza ebifaananyi kuba tulinayo ttiimu yaffe eri e Kenya tubuulira bubuulizi biki ebirumbe, biki byemulabe bisituse ebigenda okujja eno, biki ebigenda mu maaso eyo, bali bakoze batya, ebifaanana bwe bityo. Naye batuleetedde ebifaananyi nga zaayaludde mu billions va mu bino bye tuliko. Zino swamu zirimu miliyoni nga 4, miliyoni 8, naye gye zaava mu billions oba mu trillions. Turkana yenna alina ebito bino ebitanafuna byoya. Era tunoonya ngeri ki bwe baba tebabikubye bannaffe, naffe tulina okwetegeka engeri gye
nabyanirizamu. So kitegeeza nti guno wano zibiiseewo olw'okubanga nawali zaabiikawo ate zaaludde olw'okuba tezimanyi booda. By the way, bwe twogera nti Kenya zo tezimanyi, zo zigenda bugenzi n'empewo kibuyaga gye zitutte oba nazo engeri gye ziba zisazeewo. Tezimanyi nti wano nyingidde Kenya oba Uganda. Kitegeeza nti bwe ziba nga Turkana zaaludde nawano zijja kwalula. Tiwali njawulo. Embeera ya wano nnungiko kusinga eri mu Turkana nga bwe mumanyi. N'olwekyo njagalira okutegeeza abantu nti bwe tubanga tetukikoze ku mulundi guli enzige emyaka 7 egiwedde za kavalinga Uganda yonna. Abakulu abakyoli kati gye tulina training y'aba technical officers ba extension ne baki olwaleero n'enkya. Bwe twagenda nagendayo baŋŋamba nti zaaliyo mu 1940 okutuuka 43 ne zibaviira nga zidde eno. Ate abeeno ku Muttanzige ku nnyanja eri Ebunyolo baatugambye nti wano zaggwawo 1948. Kitegeeza bw'ogamba 4 okutuuka 43 sayidi ya Kitigumu Lamwo, kitegeeza ate balinga bagamba 48, kitegeeza nti zaamala emyaka 8 mu Uganda. So kisoboka era zaaleka enjala etagambika. So bwe zizaala obuzibu zino enkulu ezibiika ziba zikkusa okulya zizaala buzaazi, naye ente ezizaaliddwa nga kati ezaaludde awo ku boda yaffe etulukana ya Kenya ne Uganda zo zirya kubeerawo kwazo kulya nezifu ziba zitambulira ku ttaka tezinafuna maanyi mangi naye zitambula nnyo speed oluva mu gye ddukira ddala ng'ekiyenje. Akati ate bwe tandika kubuuka nga hopping, that's why it's called a hopper. Okubuuka magulu gagagumye ate netandika okubuuka naye nga tebuuka mu bbanga naye okubuuka okwemasula ate neddamu nefuna ebyoya nezitandika ddala. Ebyo byonna stages esatu ziriira ddala kumalawo tezirekawo kantu nakamu. So senga tuba tetukikoze Uganda eyinza okufiirwa $218 million mu mwaka gumu nga mu bibala bina byokka bye tubaze kasooli, muwemba, obulo, simusimu ne pamba. So ebyo byokka tuba tufiirirwa sente ezo. Kati bw'obala nti zirya green yenna n'emiyembe zigirya n'emicyungwa n'amatooke na biki mumanya ekiddako. So bwe tuba tukyayogera ku siringi $3 million, 3 zaweebwa kitongole kiri, 3 ne ziweebwa Ministry ya Agriculture. PS ya accounting officer wa omuntu esente ezikozeseddwa ng'azibuuza PS mwekuli eddagala eyatumibwa, mwekuli ennyonyi ezapangisiddwa, mwekuli eddagala erikozesebwa kati ne bomba ezifuuyira. Ndowooza omuntu ne bw'abanga tavudde mu kifo aba ategedde nti tekuli ssente eriiriddwa. So n'olwekyo kaakati olw'okwetegekera ekijja kubanga ekijja kyekizibu ekiba tumaze otulaga ate bamala ekitubuulira bakugu kubanga bali ku ground. Tulinayo abafawo, tulinawo aba World Food Program n'aba UN abalala. Mukyala Malanga yaweereza ttiimu ye DRCO gyeri eya East Africa ne international. Tulina n'abaffe abakulirwa abo b'eŋŋambye abakugu abo bonna babyuka. Tulina aba ICT, tulina ba surveyors, tulina abo banema bannaro, abo bonna gye bali. Titukola bintu nga titubuuliddwa kyakukola, titukola bintu nga biri mu nzikiza kubanga ekiwuka kino kya nsi yonna. Ab'ensi yonna bagoberera kikyokozesezza kubanga ab'obutonde bw'ensi bw'okyusaamu bakaayana.
eriyo ebitundu ebitayingirwamu kufuuyira na nnyonyi ng'olina kukozesa mikono. Olina ebitundu by'otoyinza kukozesa mikono, olina kukozesa nnyonyi. So embeera yeeyo. Eddagala erikozesebwa mu nnyonyi eri eya speed si erikozesebwa mu helicopter oba mu drone oba mu bomba epika waggulu. Byonna weebiri bitegeke bulungi. Abantu betukozesa sitwagenda na mayumba. Kyamukisa tusula n'enzige nti gye baziroopye ekiro amagye muteeka ku mmotoka n'abantu bonna muteeka ku mmotoka n'ebintu bye mukozesa ne mutambula kiro. Bwe mutuuka ensi yonna tetuukamu nguudo. Enzige tizigoberera luguudo ng'abantu abamu bakirowooza nti ziri ku koolaasi okwo nalabayo abamawulire tetwayiseemu ne tugenda emmotoka. Zo zirumanyi nti weeruli. Zo zigenda akaate munda eyo. Tutuuka ekitundu ebintu ne biva mayiro 15-20 abantu ne tubyetika ku mutwe. So ndowooza embeera eyo abantu baffe balina okugitegeera obulungi. So emmere balina okugenda nayo. Amazzi ag'okunywa tulina okugenda nago. Eddagala lifuuyira lirina okugenda. Biroole toyinza twasooka mu kupapa luli nga tutwala abantu abanaakola n'eddagala n'emmere ku mmotoka emu. Tutuuka emmere eyiseemu eddagala. Biki byonna ebyo byatutuukako. Kaakati tusaba gavumenti etwongere obuyambi tufune loole nnyingi twawule emmere twawule eddagala. Ab'environment ne batuwaabira nti ebintu byonna bye mukozesezza mu bisudde eno nga tulina okufuna emmotoka endala ekomyawo ebintu ebibokisi ebiveera ebicupa ebisigalamu n'eddagala erimu. Ebyo byonna byaddiranga ku mmotoka y'emu n'abantu. Kaakati baatwongedde ku mmotoka kubanga bali ab'ensi yonna bagamba mugenda kulwaza abantu. Ate naffe tukiraba of course. Ebyo byonna biri firidi eyo. Twamala ennaku nga 2 abantu emmere yonna tugiyeemu eddagala nga banywa bunywi mazzi. So katugenze tutereeza okufuna emmotoka ezimala nti gurupu emu esobola okuba n'emmotoka eziwera 6 oba 7, mmotoka 3, mmotoka 2, mmotoka emu ya bomba, mmotoka emu ya ddagala, nezo liba lingi, mmotoka eba ejjudde. Ne luli baabituulangako ne byabikira mu kkubo ate kwe kuli n'emmere. So ebyo byonna tubirongoosezza mu mbeera eyo okulaba nti tukuuma n'obulamu bw'abantu. Ate naye kyetutayinza kusobola bwe ziba mu nsiko ewala kati zabadde kapuculwa mu nsozi. Ensozi ze kapuculwa kati ogenda kukola oti. Twayingidde ebukwo kiro abantu beetika ne tugenda waggulu mu nsozi kubigere kubanga awo tiwali nguudo era mukimanyi. So abantu abo bonna okubakozesa abamu balwadde abamu bakoze batya okubalabirira omulimu guli eyo munene nnyo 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 era ze bayita bannayuganda abalungi ennyo abalumirwa eggwanga lyabwe. So okuwulira nga ebigambo ebyo bifuluma n'obugayaavu bwempulira abantu beboogeza oli n'abeera nga abuulira njiri naga nti bonna ziri enzige muzireke naye zino ezambadde amakooti ziri eyo zirya really it's unfair. Era mukibabuulira abo nti wandibaddewo n'okwetonda kunene nnyo kubanga ngenda kusaba pulezidenti abateeke mu mmotoka abaleete gye tukolera tulabe ku balifu abali eri ku gurawundi nabo bennyini abo ababuulizi b'enjiri baani nzige. Yes, mwebale nnyo. Katufune ebibuuzo bilioni 16 nga zirimu bilioni 1.3 twatuukayo nga titwategekera LC. Naye nga bwe mulaba LC erina emirimu nga 3 ate erina kubeera LC1, erina kubeera LC2, erina kubeera LC3, erina kubeera LC5. Balina okubanga bali involved kubanga bwe batakubuulira mawulire ensi nnene nnyo banesimanyi. Bwe twogera kwati nga bannaffe ababadde Kitgum eggulo ne twogera ne Bukwo ng'oyise Kalamuja yenna twogera ku kilometers nga 3 oba 4 across.
so wali wanene kyesinza nakubagamba. So ababeera ku endi eri tuwuliziganya n'amasimu naye wakati awo zo bwe zitambula atubuulira nti zisuze wano alina kubeera nannyini kyalo we zisuze kitegeeza olina okumukozesa alina kubeera nannyini muluko ogwo extension eyasoma oyo ali kugombolola bano tubatendese wadde basoma bya bisolo bya bulimi byaki oba jiso ne batukakasa abo bonna olina kubanga ogenda kumuvinga equipment zino zonna ate ng'ozitambuza kiro bw'osanga nga bakubuulidde ebbanga kye batukoze emirundi egiwera esatu eyo loosi ebanki eba nnene nnyo kubanga engendo mpanvu. Twali tumanyi nti trend gye zitambuddemu zitambula ziva Kalamoja nga zidda sayidi eno ya Teso Akyoli naye zatusaze ne zidda Bbuko ng'ate ssente eriraanyeewo eri Soroti. So okugenda okumuvinga equipment ekiro ogenda Bbuko mu nsozi tulumbagane twatuuka bukya abantu bebasenga mu kutambula ate nga tulina okukolerawo. So ebintu ebyo byonna bye biri ku ground nti si byangu ng'abantu bwe babyagala okubiteeka era nsaba bannayuganda abalungi bategeeze nti bino enzige tezimanyi boda tezimanyi nguudo tezimanyi biki zo ziyiika we zaagadde mu byazo naye bye twogera byonna bizikola ezibiika zibiika era amagi gajja kwalula nga abakugu batubuulira era nga bwe batubuulira nti zijja nga tubulayo emyezi era nga bw'omanyi ne Jesus bamulanga era abantu tebakkiriza nakati abasinga tebakkirizanga kagamba ekyo tulina kyakikolera kiri mu butonde bwaki era tizirinaako eyo gye tuli tizinatubuulira nti ono wano wa UPC wano wa DP wano wa NRM zo kyezaagala okukola zikikola awatali kubuuza bya bufuzi bye tulimu ffe. Okugula ennyonyi ebbiri tubadde nga bw'olaba ne ssente tizasangibwawo tuli ku ssente enzibizi kubanga budget nakati abantu basoba supplementaries ebitaali bitategerekese era nga bwe muwulidde omukulu annyonnyola wano ebyabadde mu cabinet abantu basaba supplementaries bakola ki ne ssente so obuzibu obwo ffenna newankubadde tuli ku ground tubumanyi tituyinza kusaba busabi ssente kubanga tusaba kyetusuubira nti mu kaseera ako kiyinza okutuyamba so nekyennyonyi omukulu yalagira tugenda kuddayo kumubuuza mukama wange ennyonyi mu nkola eno ey'okukekkereza tufunyeyo kati tunaatera mu nnaku ntono tujja kuba tuwezeza helicopters 5 emu 4 naye nga kuliko ennyonyi endala eya UPDF era ekola surveillance yo bagiequipinga yo gwe mulimu gwayo ekola ekiro nebalaga we ziri newankubadde tufuna abantu ne bakuba amasimu okuva ku ero sikono ze twogera kuziringa emitwalo ebiri eyo ezikuba amasimu olunaku ezirina okukuba amasimu muyina enzige tetulina kakati kiri kuludi mulimu n'akulimba kakati twasabye ennyonyi omukulu n'agituwa eya UPDF ya surveillance ye esobola okukola ekiro naye ebadde tekolagana bulungi na bisaawe bye tulina waliwo technology gwe twetaaga okukolayo okubanga ennyonyi eyo kubanga eno gyegwa erina ebyuma byekwatagana nayo eri tibigiraki tibiriyo ate tuba tugyagala bwekikola wali etuweeraawo amawulire so tukyamaliriza akantu ako enyo twagifunye tusuubira ne helicopter nga 4 emu etandise okukola ggulo ne leero
n'ennyonyi ziri zetwahayalinga ebbiri entono n'ennyonyi emu eno eya DLCO. Ezo essatu nazo zirinze eddagala liri erijja mu nnaku nga 4 okuva kati wa 5. Oba yino yo minisita. Kiri ekisembayo Lukwago minisita akoze mu.